بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد lesoni yakuna omusomo gwaffe oguyitibwa yassaruna alquran naye ngaomulamwa tuli ku alhuruf alhijaiya tukyali ku nyukuta eza hijaiya Ensonga zino tuzitambula mpolampola oba ennyukuta zino olw'ensonga tusobole okuba nti no buli omu azitegeera. Era tuli ku nkomekkerezo ya lesoni ekwatagana e, e, n'ennyukuta zino okuzikwata n'okuzitegeera. Twakalabako ennyukuta abiri mu mmeka? Twakalabako ennyukuta ziizo tuuza ennyukuta nnya. Eh, barakallahu fikum twakalabako ennyukuta 24 era ng'olunaku olwolwaleero tuli mu kumaliriza ennyukuta zaffe zino ennya ezasigalayo tutandise n'ennyukuta eyo jjukira lwe twali tusoma twakoma ku nnyukuta eya miimu twakoma ku nnyukuta eya miimu miimu ndowooza twagiraba tayibu kati eno ennyukuta eyitibwa etya eyitibwa nuun Nuun, nuun ye nnyukuta endala bwetyo bwefaanana oluvannyuma lwa nuun eyo yeddako eyitibwa etya eyitibwa haau eyitibwa etya haau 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 Jjukira twalinamu ennyukuta luli mu ntandikwa ya lesoni eyasookera ddala e, ennyukuta ey'omusanvu ennyukuta ey'okumeka ey'omukaaga yali haau naye eno tugiyita haau tugiyita ani haau tayib ate eyo ennyukuta ennyukuta eyo eyitibwa waawu waawu wetu weyitibwa nti nno waawu waawu N'esemberayo ddala bwetyo bw'ebeera eyitibwa etya? Yaa'u, yaa'u, yaa'u. Nuun, haa'u, waawu, yaa'u. Nuun, haa'u, waawu, yaa'u. Mwebale nnyo okuba nti mugoberera lessons zaffe zino insha Allah. Nyongera okubajjukiza okutweyungako okujja okusoma olulimi Oluwarabu okusoma Qur'an ey'ekitiibwa, okusoma Obusiraamu, okusoma buli kimu kyewali owulidde ng'oyagala okukwata oba okuyiga mu irimu eno oba mu ddiini yaffe ey'Obusiraamu. Era nga sijja kwerabira kubajjukiza n'okubasaba kusubscribinga ku channel yaffe eno eya YouTube saako ne wonna w'osanze vidiyo eno okugisharinga. Saba Allahu tabaraka wataala akufuulire omulimu ogwo nga mulimu ddala gwa maanyi. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.